mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate bwachaiti chaiti YouTube channel ya Fate mba saba mugere maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video katuna ku rwalero njagadde mwe abali no buzibu nga emimwa ja mwe jamyuka nga mwe no buzibu bwe emimwa okumyuka banga emimwa ja mwe jamyuka eyo so kusanga omuntu oba no mulaba emimwa ja mimyofu atenga simulwadde watu chimanyi bulungi nyaba tele okumyuka emimwa baba babulwadde buno obwaffe doza mbuteke era ne busibogera abasinga okufuna obuzibu oba baba babulwadde obo bwe tuyita obwaffe kati singo bero ino obuzibu obo okumyuka emimwa ninga tuyina buzibu bonna nga toli mulwadde tuyina buzibu ninga emimwa gyo mimyufu obanga kigenda maso n'okumyuka n'okumyuka nkwetedde eddagala ligenda okuyamba ku kizibu ekyo ekyo okumyuka emimwa kati kye nkusaba ofune ekigaji funa ekigaji bulungi nnyo wamala okufuna ekigaji funa ebikola by'omululuuza bulungi nnyo wofuna ebikola by'omululuuza gattako wamu n'emirandira era egy'omululuuza gattako emirandira egy'omululuuza bigatte wamu funa ekigaji bulungi nnyo kisaleesalemu okiteeke mu sefuliya wofuna ebikola by'omululuuza nabyo biteeke mu sefuliya eyo ofune n'emirandira egy'omululuuza ojyozeeko bulungi nnyo omaye najo obukutule kutule ogiteeke mu sefuliya omwo bigatte wamu bitokose we bijja nkusaba obeere ng'onywako onywako olunaku osobola okunywako emirundi ebiri osobola okuddira ekikopo kiramba n'okinywamu emirundi ebiri kuba biba bijja bibeera bikaawa kuba tutoyinza kuddira muluuza n'ogattamu n'ekigaji ate n'ogattamu n'omulandira gw'omululuuza biba bibeera bikaawa biba bikambwe naye ate birungi nnyo bijja kuyamba gwe alina emimwa egimyuse bijja kuba bikuyamba naddala nga toli mulwadde nga just olina buzibu obwo okubeera ng'emimwa mimyufu naye nga toli mulwadde emwe bali bangi nnyo abalina obuzibu obwo kati kola ebintu ebyo bye nkugambye bifumbe bulungi nnyo onyweko bigenda kutereeza bigenda kuyamba okutereeza emimwa gyo kiddewo gidde mu kale entuufu nga bwe girina okubeera fumba ebintu ebyo bulungi nnyo bigenda kutereeza omumwa gwo ogenda kuddawo gutereere gudde mu kale entuufu bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate kye mbasaba mugere maaso n'ogyegattako kijja kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.